kasuna sali sokuraba nange sali sokuweza cha kuende banange bonaba lwa mbalamsiza naba tulabe yo maybe we so fun tujye bazanyo bwente kutoke wabade no kama kokule yo luyimba ya omanyizo mchimayi sizikizana tenwani ya ndongozo mind mwana kwa ndongo ndio sibikola kwera ga oba kufuna bantu kumpa anano nono ze ndi muyimbi around the ndongo mwalaji ndonge tebwe bana yaba tuli bubi echatana ero labo muntu avayo nasinda chitegeza bamulwadde Kali, okay. Ani na ba promoter ba sato ndoza kutoa ni kembuzi. Banai, endongo bacha ganyo chita. Mukozewochi inga good promoter, because I'm sure buli gweba tade either their heads have played the right part. Bazanyo mulimu gwabwe. Na yenga oboli ya mweba promoter, abakulira abayimbi. You've not played the part right. Tutandikira kakati ibigambo bimwe byogedde mu luzungu sibitegedde naye kanfafagane n'ebyempulidde esaawa zino President Museveni ekitufu ya kiri nti yatuggalawo omulimu gwaffe yaguggalawo nga byagalawo Bobi Wine ate n'ekitali kituletedde obuzibu tuganya okubeera obumu kubakati bw'otunuulira promota abapromota abasinga bonna kumpi abasinga ba NRM eno pano mwali baddo olabako Emma Serugo wa Emma Promotions wali baddo sobola okulaba ko Bajjo wali baddo sobola okulaba ko Balam Keti na yaba singa bonna bonna baganya okuvaayo kubere ne dobozi limu naye nga bekiri nti Abitex mumanyi simanyi ku luma mbigambo ntero okubeera ku mulamwa ebbanga lyonna ba promoter abasinga okubeera abangi be ba promoter demuyita abato era esaba zino togerera Abitex nze ninga asigaddewo ku ba promoter abalinga abanene okulaba nti tulwanira omulimu gwaffe guddemu gukole President Museveni ekituufu kiri nti yaggalawo omulimu gwaffe olw'ensonga nti Bobi artist yayingira mu by'obufuzi nefe using artist mu campaign kituufu akikozesa ekyo naye kyenjagala okugamba President Museveni nti omulimu gwaffe yaguggalawo mu bugenderevu silwa kuba nti takimanyi nti naffe tusobola basobola okutugula ne tukola ng'abalala bonna bwaba otunuulira obutale bw'omubuulo ekyo kivulu kiramba omuntu ayingira abafuluma teriyo kivulu teriyo katale kabeera mu bantu bibiri teriyo akedi ebeera mu bantu bibiri bw'otunuulira ekikuubo kati essaawa zino oyinza okulowooza kyepukulu oyinza okulowooza nkuuka so nga ate mu abo bonna bonna ffe tusinga okugondera amateeka kubanga polisi esobola kukkiriza nkuuka oba kyepukulu nga temaze kulaba nti otuukiriza ebisaanyizo tusaba President Museveni tugule Ocheni, Minister Ocheni, Katumba Yacheni, Achenge, Katumba Wamala, tugule tukole tujja kusobola okugondera amateeka abantu bafe enjala kantandikire ku mukulu ono eyasooka okumanaginga Bobi Wine. Why do you think ministry chaganya okudissectinga ekituufu nti musobola okwekuuma mu COVID ono osuubira kiki ekikyaganya ebivulu bino ekisinga obukulu gavumenti erina ekintu kyerowooza nti abayimbi bagenze nnyo mu by'obufuzi naye galenda aboyo basinga otekawa te by'obufuzi kuba saa zino ebivulu byalani said that president gyatambulira saa zino ne Bobi Wine gyali ebivulu gyebiri kati nsonga kigyoziza tukokatuwa wakiriza abantu bibi nera bo nti asokoleramu ekikolwa abantu abaki abantu bwe bati kyendaba mu manifesto ya NRM dako bagamba baga kuwani kuwani la milimu kusema ndao milimu naye mbade ndo zaalisa sasa kumaguru kwa fo kuliko kutetera ofenga kwa tabadi amwa dolwa bili ugenda kulwaza abantu that is the worry ndio bile kumuka meza bile bilwaza mchiko yote barwala kombi ya marakubu ndo gana mchivu na kuata ugenda ugenda mchiko na hata kuata chindo gana tibia bufuzi muzei batute tukole emilimu jafe gitwetera ho fenga fe simisome pomulungu afugwa kunga bantu gwetomanyi pedro agwetera ho temu wa domuntu yena yatuyamba ko bantu lege tukole ko baba yize milimo emirala jibasubiza kale kato kato tole mukatono maybe we are going to paint a picture abantu wale like atabamanyi how big how important the music industry is era suna ndo zaitu jota andikira otukubira ekifananyi are you essential workers Katsoka tuetolole mtu kole kusente funa mkama na yamba. We shall return. Tuchari kunsonga yabayimbi. Wachi tebata music ya biadara.